Mbaniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola apple donuts oba osobola okubeera ng'oziyita apple pancakes. Nazikoze for breakfast, ziri so yummy ate nnyanguza kubeera ng'okola this weekend osobola okubeera nga ozikola n'ozirya ne famire yo. Beera ng'ofuna eggi, tugenda kubeera nga muno tugattamu eggiiko za sukaali 2 ku 3 obeere nga bino byonna obitabula. Kino kye tusooka okukola tuli mu kubeera nga tukola pancake dough oba pancake butter gye tugenda okubeera nga tukozesa awo maasoko nga tugasseemu apples, oluvannyuma beera ng'ogattamu amata otabulemu. Amata tegeetaaga kubeera nga gali warm ate tegeetaaga kubeera nga gali cold, so geetaaga just kubeera nga gali ku temperature eya lukewarm, then oluvannyuma beera ng'ogattamu eŋŋano, ogattemu cinnamon, ogattemu ne baking powder. Ku cinnamon ono agenda bulungi nnyo ne apples, osobola okubeera nga era ogattamuko a little bit of ginger powder oba obadde omuyina, naye akola bulungi nnyo oba agenda bulungi ne cinnamon ne apples. Then oluvannyuma nakozesezzaako vanilla extract for extra flavour okubeera nga awunyisaamu bulungi n'okwongeramu testi ennungi. Then beera ng'omikisinga bata eno ebeere paka nga teriimu mpulunguse, tugyetaaga ng'eri thick bulungi esobole okubeera ng'ekwata ku apples. Then oluvannyuma nafunye apples, nakozesezza apples 4, zisobola okubeera eza green, zisobola okubeera eza red. Beera ng'oziwaatako oba osobola okubeera ng'ekikuta okirekako, oluvannyuma beera ng'ozisalamu round nga bwenti bwe mulaba bwe nasaze. Osobola okulaba nti shape eno era eringa ng'eya donuts nga bwe zibeera zifaanana. Oluvannyuma nga maliriza okubeera nga nzisalamu, ŋŋenda kubeera nga nfuna ka cookie cutter buno obwa round nga bwe muti bwe mukalaba, obeere nga oggyamu zino ensigo eza apples ezibeera awo mu makkati okubeera nga oggyayo ekyo ekifaananyi kya donut bulungi nnyo. Mbasaba mubeere nga musubscribinga, mulikinge video and leave a comment below. Buli lw'olaba video nkusaba obeere ng'olikinga kuba kinyambako kubanga channel yange ekula, kinyambako kubanga YouTube eteekayo video zange ne zibeera nga zirabwa, ekinyamba okubeera nga other people subscribe, other people like. Basobeera mubeere nga mukomentinga mu comment section, buli lw'obeera nga tries out my video beera ng'okomentinga mu comment section ontegeeze gwe batya we yavuddeyo, kiki wakyusiza mu recipe. Then oluvannyuma osobola okulaba nti apples buli lw'ozisala zangoma ng'okubrowninga, so kye nakozesezza lemon juice because ayamba okubeera nga slowinga down process y'okubeera nga zino apples zibrowninga, n'eŋŋenda nga zino zonna donuts apples nzimikisinga mu lemon juice, oluvannyuma n'embeera nga zikootingako ne flour. Then beera ng'ofuna pan mw'ogenda okubeera ng'osiikira, gattamu butto teyeetaaga kubeera mungi nnyo. Then oluvannyuma tandika okubeera nga apples zino ozikootinga bulungi nnyo mu ŋŋano, then oluvannyuma ozizzemu eri butter gye twakoze. Butter eri erina kuba ng'eri thick bulungi ate nga teriimu mpulunguse. Okubeera thick kuno kujja giyamba okubeera ng'esitiikinga bulungi nnyo kuno ku zino apples, osobole okubeera nga ebeera coated bulungi nnyo. Naye bw'ebeera nga ya luzizi nnyo eba eyinza okkakkana nga like tesitiikinzeeko bulungi, so n'otafuna apples ziri coated bulungi. So oluvannyuma tandika okubeera nga oteekamu osiike, tugenda kubeera nga tuzisiika both sides paka nga zibrowninze bulungi nnyo. Weerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli lw'onyiga kade nkusaba ogende maaso onyige ku all notifications obeere nga notifications za video zange zonna empya ozifuna. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze, mulikinze video zange, mubeera nga mukomentinga ne munzizaamu amaanyi ne munsupportinga. Neeyanza nnyo, neeyanzeege. Basaba mugende maaso. Oluvannyuma nga apples ziri ready, beera ng'oziggyamu ozidraininge on a kitchen towel okubeera ng'oggyamu any excess oil ayinza okubeera ng'agendeddemu. Then oluvannyuma genda maaso obeere ng'osiika apples zonna. Kino era osobola okubeera ng'okikozesa eno engeri n'ogikozesa ku fruit nga eya pineapples, nakyo osobola okubeera ng'okigezaako n'olaba batya bwe kiyinza okubeera nga kivaayo. So yeah, eno recipe nnungi yakubeera ng'oenjoyinga for breakfast, naddala on a weekend osobola okubeera ng'ogiservinga mu ngeri ez'enjawulo nga nze bwe nagiservinze. Nja kubeera nga mbalaga batya bwe nagiservinze n'engeri endala by'oyinza okubeera ng'oyongerezaako okubeera ng'ogienjoyinga ne famire yo.
genda maaso obeere nga osiika pancakes zino oba donuts zino eza apple. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze, mbasaba mugende maaso mbeere nga mulayikinga, temwerabira kubeera nga munyiga kado okubeera nga mutandika on notification zammwe. Then osobola okulaba oluvannyuma nti apple zaffe ziri ready, ziri soft ate nga ziri so tasty. Then yeno engeri gye nazisavinzeemu nti nadrizolinzeeko omubisi gw'enjuki, then oluvannyuma ne mbeera nga kuno nagasseeko shredded coconut, ono okubeera nga nnyongeza extra flavor taste n'okubeera nziwa presentation ennungi, oba osobola okubeera ng'odasitingako ne icing sugar. Then nsavingirako with some vegetables on a side, cucumber, nnyaanya ne lettuce. Oba osobola okubeera ng'okola a little bit of kachumbari, oba osobola okubeera ng'okola greens ez'enjawulo nga breakfast eri ready to be served. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Mbasaba checking out my other recipes this weekend. Osobola okubeera ng'otrying out any of my recipes n'ontegeeza gwe batya weevuddeyo, batya ewagy'agadde, ki kye wakyusizza. Until next time, thanks for watching.